Omukolo gw'okujaguza emyaka 10 egy'amasomero ga Gombe Education Service gyegamaze mu nsiika ebyenjigiriza gubadde ku Freedom City Namasoba nga gutandise na kusaba kukulembeddwamu Omulabirizi w'emikono ya Omula Right Reverend Paul Zindanga yakiikiridde Right Reverend Luba Force Toluwalira abakungu okuva mu gavumenti ya wakati ne Mengo wamu n'abantu abalala bangi Kusaba kuno Omulabirizi Emeritus Elias Paul Zinda alaze obwetaavu bw'abantu mu ggwanga okussaawo embeera y'okukwatagana awatali kusasula mu mawanga. Ate ku nnooti eri gy'oyogedde, tituweeriwune ne bw'oba oli temukwatagana naye mubeerewo wamu mu mukwano mutambule ensi egende. Twerabire bye tuyiseemu gwe luli bw'okwo. Tulibaufu, tusosola gana. A lot of discrimination and segregation. Na nava nyolo bakola gane. Dabi wano olunyege. Mochino Omulabirizi Luzinda agamba nti singa kino bannayuganda bakiteeka mu nkola kya kuyamba nnyo okusobola okuleeta obumu n'emirembe mu ggwanga. Songa ate mu nsi y'abalalu manye yava naddala bano bannabyabufuzi. Olimbo bwava mu mbeera eyo olyo mulabe. Nze kyo mbadde nkyewuunya. Era Uganda eno ssebo ow'ekitiibwa. Nze bwe njigidde wano nti ekiseera kituuse e Uganda tubeerewo n'okutabagana reconciliation. Omulabirizi Luzinda era yekokkodde ekya gavumenti okusuulirira obuvunaanyizibwa bwayo naddala okukola enguudo ogamba nga olw'ennakawuka kasanje. Nkyalina kwemulugunya kwokka. Oluguudo olugenda ekikajjo nga lumenya. Simanyi wano waliwo mmemba wa paalamenti. Olumwalwerabira. Oba mwalula gajjalira. Oba mmeeya. Abantu okutendekayo ekigambo ekinene ekyo. Naye ab'enguudo waakiri mutuweeyo olw'ebinnya ebingi. Oluguudo lwetabike mu binnya. Abantu batambule bagende bayigiriza abaana. Simanyi njogera bitajja. Niendi ku development. Omulabirizi atenderezza omutandisi w'amasomero gano w'ekitiibwa Kiwalabye Male olw'okugatandikawo nga gasobodde n'okuwa abantu bangi emirimu okutendeka abaana b'eggwanga wamu n'okugatta enkulaakulana ku ggwanga lye. Abayizi bayimbye ennyimba okulaga essanyu olw'okuweza emyaka 10 mu nsiika ebyenjigiriza. Owekitiibwa David Kiwalabye Male omutandisi w'amasomero gano mu kwogera kwe atenderezza Katonda olw'olugendo lw'abatambuzza olw'emyaka 10 egibasobozesezza okubeera ekyokulabirako mu kisaawe ky'ebyenjigiriza ne yeebaza bye yatandika nabo okuli n'eyali mukyala we omugenzi Rosalinda Kyewalabye. Owekitiibwa Kiwalabye Male yavumidde ekyabazadde okukotogera abaana ne batabaganya kwenyigira mu bintu omuli okutumbula ebitone byabwe kyagambye nti kikosa ebiseera byabwe eby'omu maaso. At least a fortnight to interact with the learners. Okubayigiriza anti physics si yakola ebweru mu society, neither chemistry. Ekifuga ebweru, enkuza gye bakukuzizzaamu awaka, yefuga ebiri ebweru mu nsi. Si chemistry, si physics, si history. Kubanga fena tufuluma ebweru nga fena tulina diguli, ne twawukanira mu waji okulidde. Owekitiibwa Male era asabye bannayuganda okuwanga n'ekitiibwa n'okukolaganira wamu newankubadde nga wabaawo bingi ebibaawula. Enkulu ebitono n'embyesonyiwa. Nsonga lwaki njagala nnyo oluyimba lwa message olwo. Tuyinza obutakwatagana. Olina ensonga lwaki tokwataganye nange. Nange nnyina ensonga lwaki sikwataganye naawe. But we should keep the bridge etugatta. Tira nyo kuli abantu nga bayisibwa bubi. Oli awagira nnuku ng'ajula mu kuba kikonde.
Oya wakira enare, mayagala muku bachikonde. O ineso nga lwachi olimu nupu. Noli ya ineso nga lwachi alimu enare. Noli ya ineso nga lwachi alimu dipi. Obaya mawo, enaku zineta wanyamu. Asabiabano kukuzibu obulungi. Chibayambe mubisela byabwe byo mu maso. Ye minister wa sabasi jakabaka webye mizanyo. Abavubuka wa muni ebitone, wechiti walubati selwanga. Mukogela kwa atendezo mtandiso wa masomero gano agagomba education services olw'omulimu omunene gwakoze mu kutumbula ebitone by'abayizi kyagamye nti kyakuyamba nnyo abayizi bano okuzula emikisa gyabwe egyo mu maaso obuno obuwanguzi bw'amaanyi mu by'okusoma bya Uganda okulabika nti abaana basobola okusoma mu kibiina ate era basobola n'okukola emizannyo basobola okuba nti mu nsi basobola okubaamu ani wabira abo mugaso. Uwechiti wa selu anga wanuwebaliza. Umtiandisi wa masumilo gano. Uluo mulimu wa mune ni guwakoze. Uwe kugunjula abana begwanga. Uwe mune bugando kutualita wamu. Kalo Nachibule. Yabadeo kula Deota TV. Ama sukulum.